Oluvannyuma lw'olutalo okubalukawo wakati wa Zari Hassan ne Diamond Platnumz, ebimu ku bifaananyi byemulabako byebyo byalikinze olunaku lw'eggulo ekiro, Diamond Platnumz ne Zari Hassan bwe bamaze almost ekiro essaawa 3:02 nga bagezaako kuba nga boogeraganya ku video chat oba video call okusobola okuba nga bamulungula ensonga zaabwe n'obutakkanya bwe balina. Jjukira Zari Hassan yavaawo n'atabukira Diamond Platnumz oluvannyuma lwa Diamond okugamba nti agenda agabira abantu bitaano rent, amayumba bitaano rent mu Tanzania okumala emyezi esatu. Zari Hassan navaawo n'amugamba ogenda gaba rent otya, nga tosobola nakulabira abaana bo, tomanyi ne basula, tomanyi ne balya. Diamond okuvaawo n'amwanukula n'amugamba, munnange tuli bazadde, tuli bantu bakulu, it's not good okunzivula n'okumpisaamu amaaso. Wandimpise ne twogera ensonga zino ne tuzinyonnyolaganako bunnyonnyogani ng'abantu abakulu. Yeah, so munnange ye scenario so far n'embeera eriwo, naye bano ge twategeddeko ne famili yako basobodde okubanga beekubira amasimu Zari Hassan okugeranya ne Diamond Platnumz okusobola okubanga balaba engeri basalamu entoto, balekerawo okuddamu ate okwebula n'okweteeka mu mawulire, okuddamu okweswaza ku nsonga z'okubanga balabirira abaana. The conversation took almost 3 hours, kiro kiramba nga bagezaako okubanga bamulungula ensonga zino ziri wakati wa Diamond Platnumz ne Zari Hassan ku nsonga engeri bagenda okulabiriramu abaana. Jjukira bano baali baagalana era baayawukana ne bakyawagana 2:18 bwe bakyawagana ku lunaku lwennyini olwa 14th Feb onaku lw'abaagalana. Platnumz ne Zari baayawukana, Zari ng'agamba akoyemeza egy'omusajja we. Jjukira Zari ye mukulu ku Diamond, amusinga emyaka nga 10 ekitone nnyo. Bali basaze okubanga baagalana naye laavu munnange neegaana nga beezaddemu abaana babiri balambirira. Yes, nze Waswa Emmanuel, mwebale nnyo okubanga mutugoberera tusinziira ku Ugandan Lifestyle nga bulijjo.